ne kulikira yenye dala umbulanga tuchagina mazete mikro ni baga wano kukede TV na ambyo mchiva kulimba tinga tina ni bukede tu na ino mnange tigina kubanga tigina kumkwa ugulala linga tutina gugenda ko njaga lukutikiza haja tini ulompungu ya nyamba sa gume sizo na msani kumkwa na kete kunia gufu mapake nkate saloni ya sike eza na inkula kembili panda papa merenda baga manti nyo soda merenda fruit merenda pineapple merenda orange kumukologo bakula kwa tenso wa mnu obtene tigina kulaba kwa njula ilanga tigenda kayawe mumakago mwami gubaita Yusuf Bate mwala weba muhita na Bate Maria linga umami Yusuf Bate aina mchala yu mnanga bamita Nusula Bint Ali mchala ya njagala nyu ayogira bulunja aliko na yeriso atira mnange mwana yu mchala wa design ingi na inga mwala weda ndo za chia fdaya mbala bata mwala weye yambate gomesi ya green Maria na Bate nga yanjila mwana mnebusura banange yesa ze gomesi ya fulumie yafulumye ekidala nkigamba one ya tono ngale ese sule mpya Sharita nakiriza sinaba kukiraba yeyo Maria yacho sizegweze satu atulva nyuma ni baba wowa orobusiba natwalirawo ekyebeyi kye mwana 2013 musorogenda muyingira nga mutufu onyirira ate wekyebeyi wakite tene mbaga tukuletezeza aba potable kati gende ku mukolo gino munange tova ku Bukede TV nkagala yo ndaba bonna batuzinze buzibu batuzinze abakyala abalabe bayambadde kinaggayaza kyennyini ate abaami bambadde mitega nsoera n'ebiziri baawo ngeemugenda oyisinganye n'abaana bange banaabawala amaaso mu musawo njagala abaana abasawo eddinda eribatwala lyerikutwala omuntu nga gwe njagala osooka ombuulire wa gy'ovudde wa gy'olaga gy'ovudde oyagalayo ki kiraga nti oyagalayo kitange nsabukirize tutegeeze nti tuvudde mbuganda okakasa ekyata ng'era mugenda wa era tujze mbuganda okakasa ekitange n'era muwagira nayo ate nga tuwagira nnyo katukulengere otulage okwesiima kkiriza nze kennyini nsooke mbanirize mu ngeri y'eggwanga ate gwe ondaga okwesiima eyo gye wavudde ayiyuga nga Katonda kume tulina esubi mu gwe nga twegase olw'emirembe tube bumu fena Mama, on sawe
Chibali ne chovuka gasalamu. Zuwallahi. Mungu yabawa wanabana. Elawa boi ya karoji uli yoguruji. Elawa izo kumaraku sindi. Boi ya karoji uli yoguruji salamu ya. Tangu lelegele ingami naka jitole inga karoji uli yoguruji mgojeje bali. Soko deku gatozo. Aha, kati. Batole salamu mgojida munga votangu lelegele ingami na tutasovuda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Chalinga ina maja. Kawa rugambo mwana kwe. Mwana alibitala na yale ngele bife. Nagera na wancha, tambu za kagere ngenda msiti. Omanyesu na gawantu kakunye di sango na mwana. Na wawe sale kubo, nechi sale kubo, na chune chimpita. Nechi nga mamba kuhaka, na kula waluli kuti. Anakori na kainwa, sinjaka wakanko. Mimogo sani nyaye, koya si. Andalela, sindamu, sindalona. Abo bebana bange abankuuma era bali mu kitongole eky'okunoonyereza ku by'amafuta wano. Ono seeka babi yabadde abuuza nti ekyo bakiyita batya? Ono amuddirira n'amugabere bayite swaga. Njagala bakubuuzeeko oluvannyuma mbakubuulire nawe gye basangibwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Tusanse okubalaba sanyisebo. Sansok balaba banyabo. Hala na bogona ba? Nigwe. Aba na bogona ba? Yeni wa bogona biko rutiki na. Tata ngena duiga. Asoke no. Etat. Kukona o. Etat. Ye obierika sekandi. Erika sekandi. Obierika sekandi. Erika. Adako. Etat. Ye abacha. Sos. Abacha. Oyaddako ye ikemefuna. Aidi ye yo. Sembambo. Obaraba? Etat. Addako ye okonko. Unoko anaddako. Nize chidu wachebe. Wawuli desebo? Etat. Kakachi oyaddako. Etat. Tumitoga.
Ogalwe. Oya sembieri. Oyo mukama yamutuwa ya malinze. Onji. Omukitayiza kubanga yeteka musente nga talina waziteka mu wallet. Okay. Kitange. Wallet yaba nerabika nywevu. Aha. Ate naffe twaze wallet nywevu. Mwaze ngumu. Etata. Ngenywete. Amin. Kudde ku ngatto z'ogende Senegal eri ekisaawe ky'ennyonyi kiri mu kibuga ekikulu ekyayo naye waliwo olugendo oluvaawo olugende Dubai owulidde oli waga Dubai ng'ovudde Senegal ng'okola ki ng'otuukiriza ani agambye butovaawo wano lwakulamirawo ogambye otya wakuze ne balooya abakuwolereza kati jja ku ngatto z'ogende Senegal kitange bw'ova e Senegal ogende Dubai mbakyere embwa gite okulula ojja kugenda kaba kuteera embwa omanya oyo alina ssente kubanga era webagamba nti embwa eyo alina ssente kitange nsabukirize ku lwange ne bendazze nabo tukwebaze olwedda zivuga kitange nsabukirize nkutegere nti tulina ensonga lwaki twazze wano ensonga eyo ya simba ya nnono ate nga byonna ekikulu mu byo ya ddiini ensonga erina amakowa asatu kitange olw'obukulu bw'ensonga nsabukirize nzikakkaneko ensonga lwaki ya ddiini nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omuntu singa ebintu bya mirundi esatu temugezanga nemubirwisa ekimu ku byo singa omwana omuwala atuuse okufumbirwa kirungi mumukole ki mumugabe afumbirwe ate n'omwana omulenzi singa aba atuuse okuwasa kirungi akole ki afune awase kakati ate n'atugamba nti bwe munaalwangawo singa abatalina bakutuuka mu mbeera ekola ekyo taata n'atugamba nti asiibenga era taata nga ffe nga bw'otulaba twazze eno ffe twasiibye kakati okugyako ababiri abatudde wano
Na yaba sigade wako zechi. Basimi. Yati ukunjake mele jebali deli nenga wako zechi. Basimi. Sente za fitiji za hidi wede umazi teikawa. Ewa imam. Uli msajia mkuru bakubi na ingalu. Zari mmeka. Sente za fitiji wede. Haa mugate sisomura munga takati ukunja konga. Seika mude. Ngabu ugami tosomura munga takati. Chitufori mwedi nizote bazo ugira. Bakuwenga na beu. Katigenda kunsonga yenu no. Chitange nsonga yenu no. Ya chama.